Weekend mu program Namwatulira. Tewali, tewali. Yogera. Nja kukubira mu. Sokolinde nedda. Ongambye mulimu kwata ilo atenda bono. Omulimu waguli. Abana ni agino bafu. Negama cho mulimu gotani kide mkuyomba. Muziro kamera. Olaba wo mulimu wangu. Kamera zange, waguli. Omulimu waguli. Waguli. Abakazi mwena magezi wachi mugake kiriza. Mwe abakebera amasimu g'abasajja ekiro muli gwakubye mutasobola labono nga nsirika nga waitawo okweddakiika nga asatu nga nziramu nkuba ngenda okukuba mama wange omukyala ye yankwata omukyala yavumanze nanjogoloza mbuchi nyanyo ulire ebivumu yavuma mbuchi yanvuma nangamba gwe kakazi gwe akatayina magezi akatategeera lwaki tova ku musajja wange. Musajja wange yangamba n'okungamba mbu simanyi obunya fish, simanyi fish. Lwaki tomwesa? Obunya fish. Mbunya fish, oba fish bye bikyawo nange sibitegeera. Obunya ebyennyanja. Webale nnyo kirabika kye yali ategeeza. Musajja bwe yamugamba. Webale nnyo bwe yangamba omukyala. Yavumanze. Nangamba toddamu na kumwemanyiza. Weefeeko ng'omukazi toddamu na kumwesibako. Hey, kiyali anonya yakiraba ate kati akaayana guma kaliro kakwokye. Tugezeko tumukanduka ntabo bana anaterera. Nedda antisera mulamu bulungi. Yali agikwasa bulungi. Mulamu bulungi. Naye ono yaleese obuzibu omukyala. Omukyala oyo yantabulidde amaka. Omukyala ntabulidde amaka gange. Omusajja mwenzi bususse, obwenzi bususse. Kyogamba takyakugambako wadde gwakulaba bulabi. Takyayina kyangamba wadde. Wulira ebimukaayanya. Omusajja yasula obuvunaanyizibwa ng'omusajja ewaka. Omusajja takyalabirira baana, takyatuwa kyakulya, ng'era bw'ondaba. Nfuba nnyo n'enjiya nnyo ng'omukyala. Nfuna ekyokulya n'abaana bange. Naye ng'omusajja takyanfaako. Okufaako mu mbeera ki? Emmere okuwa abaana? Okulabirira abaana, nange mwennyini okundabirira takyanfaako. Eyo ne mukwano n'ebisingawo tobisubwa olunaku olw'omukaaga ku ssaawa bbiri ezakawungeezi wanowoka ku YouTube channel si yanambiru subscribing nkujukiza mukwano gwe ayagala okutangalamu ayagala okulaiteningamu oba okwefumbamuko naye mukwano ng'ebizigo bikutamye ebizigo bikwokya ebizigo bikuwa kala 8 engalo zifaanana bulala face efaanana bulala ebi kwagamanga to balancinga vva ku bizigo tandika empeke zino zinempeke zikuwa whitening skin whitening gummies oziminane zibera musai nezibera nga mukwano ofuna kakala akeru ne mukwano nga kali matching nga kali uniform nga tolina bino fanda simanya koko mirinda same uniform kala ate mukwano zinyiriza skin gwa mukwano ayagala okulaba show mu bwangu genda ku Play Store downloading application bajiita laba kati you download the application ojja kuba olaba kati mukwano gwe tojja kulinda lunaku lwa mukaga.